Mukama yebazibwe amakya amalungi tweyanziza daddy webale tubuuzaako mwebale twagala naffe eno gye tuli bulungi olw'ekisa kya Mukama. Vidiyo munnange naffe tubiraba nga bitambula ku social media ne tugamba oba kiki ekigenda maaso ate kiruma nti abakazi be bakyasinze okutwalibwa. Haleluya. So munzikirize olunaku olwaleero, amakya ga leero, tufune ekigambo okuva mu Basesseroniika ekyokubiri, essuula ey'okubiri, olunyiriri olw'ekkumi. Haleluya. Mukama yebazibwe. Abooluganda, church members mwenna, mbabuuzaako mu linnya erya Yesu Kristo ayitibwa Kyamawanga, nnyini byonna, nnyini bulokozi, Katonda twagala tukwebaza olw'amakya ga leero. Oyogera mu kigambo kyo nti ekiro kiyise, obudde bunaatera okukya, tweyambule ebikolwa eby'ekizikiza, twambale Mukama waffe, tutambule nga tuwoomye. Kwe Katonda twambaza olw'omwoyo wo taata omulungi, tukwebaza era twewaayo nga tweyongera okugonda wansi w'omukono gwo taata. Oyogera nti twewombeekenga wansi w'omuyinza w'ebintu byonna anaatugulumiza, obudde nga bukyali tuli mu maaso go Katonda, tuyimusa Mukama taata omulungi. Ogamba nti abakulindirira taata omulungi tuli tumbeera mu bbanga n'ebiwaawaatiro ng'empungu taata omulungi. Tuli mu maaso go obubi nga buyita Mukama, tuyimuseewo tusitule Kabaka w'abakabaka, byonna ebigolokoka okutuluma Mukama bisange Mukama taata omulungi, nga tuyina obuvumu Mukama era nga twambadde ebyokulwanyisa taata omulungi okubuwangula taata omulungi. Osaanidde Katonda atuwanirira, osaanidde Katonda atukweka wansi w'omukono gwo Mukama, osaanidde Katonda atubika wansi w'okubeerawo kwo Mukama taata. Mu presensi yo taata mwe muli obuwanguzi Mukama, mwe muli amaanyi Mukama taata, ensi zaffe ez'omwoyo we zibeere enzigule Mukama taata omulungi okulaba amaanyi gonna ag'omuba gayita Mukama, era n'otwambaza ebyokulwanyisa taata okugawangula taata omulungi. Tuli wamu nawe okuwangula Mukama taata, tuli bawanguzi n'okukirawo Mukama. Kwe Katonda atukulembera, kwe Katonda atuwanguza olw'omukono gwo ogw'amaanyi Mukama oguli wamu naffe, olw'entiisa yo Mukama taata eri wamu naffe taata omulungi. Osaanidde Katonda omulokozi waffe, osaanidde taata omulungi, osaanidde gwe kitaffe, gwe muzadde, gwe tuyina Mukama ssuubi lyaffe Mukama, gwe Katonda gwe twesiga Mukama taata omulungi, olw'amaanyi ga manji Mukama taata omulungi. Tweyongere okwewaayo taata omulungi, omwoyo omutukuvu awambe endowooza zaffe Mukama taata, atukulembera mu byonna bye tukola taata. Leka omusaayi gwa Yesu Kristo gwakulukutira eggologosa Mukama, kongere okunaaza ekkanisa wasuubiza okugitwala nga teriko bbala yadde olufunyiro Mukama taata. Byonna ebiyuguma, byonna ebiyingirira ekkanisa Mukama bisange nga tunywedde taata omulungi, erinnya lyo ligulumizibwe muffe mu linnya lya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kabaka Yesu ye gwe afuga emirembe gyonna. Tuli mu kyawandiikibwa Abasesseroniika ekyokubiri essuula ey'ekkumi. Agamba nti naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa sitaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba, olwo lwa mwenda then olw'ekkumi, n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu eri abo ababula. Haleluya, Mukama yebazibwe. So omuntu nga ye wa kubula mazima ddala agenda kubula. Haleluya, kubanga omulembe gugenda nga gukyama, ebintu bigenda nga bigolokoka. Naye agambye nti n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu kuli eri abo ababula, kubanga tebakkiriza kwagala mazima. Haleluya, Mukama yebazibwe. Abasesseroniika ekyokubiri essuula ey'okubiri olunyiriri olw'ekkumi. Mukama yebazibwe. Haleluya, nga tebakkiriza kwagala mazima. Jjukira Yokaana 17:17 atugamba nti ekigambo kye ge mazima. Haleluya,
ng'ekigambo kye ekyo kiri mu ggwe, omwoyo wa Mukama mazima ddala abeera wamu naawe okulaga ekituufu. N'ate ggwe bw'ogaana amazima, kyangu nnyo okutwalibwa, kubanga bijja kugolokokanga. Juzi nali ewaffe nga abakyala era abakyala balina eyo gye bagenda, kati ne mu Bakatuliki Catholics mulimu abaatandika obuweereza bulinga obwa kiransimatiki, naye nga ssabo waliwo yagendayo kati najja nga yenna anyumiza nti oli abeera n'emisabbaawo, abeera ne Bayibuli gy'akolesa okubuulira ebizibu byo byonna n'abasabira, naye nga byonna bikuntanira ddala ne Bayibuli bye bakola, naye nga bakransimatiki. Kati nga n'abakatuliki nabo basenguse nga bagenze mu kransimatiki, nanti mukimanyi nti nayo kransimatiki yajja nga revival. Haleluya. Nga abakatuliki nabo bakuumiddwako omuliro nga bagolokose. Kati nga bw'olaba eby'omukereziya, kransimatiki nayo yajjira mu maanyi gaayo. Kati lwatuuka ne bannyogogera nga bwe mubimanyi. Kati ne wabaako abeewagula kati nga nabo balinga abatandisa amasabo mbaakulagula. Naye nga bw'olaba nti bibeera bikuntana n'ekigambo, era oli ayanguwa nnyo okutwalibwa kubanga aba ayagala naye abeere obulungi. Mukama yeebazibwe. Naye bwe tuba nga twekutte ku kigambo kya Mukama, mazima ddala omwoyo wa Mukama aba waali okutukwata ku mukono, okutuzibula amaaso. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Agambye nti kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke. Haleluya. Mukama tebakkiriza kwagala amazima. Amazima tugambye okusinziira Yokaana 17:17, ky'ekigambo kya Mukama era ye Kristo mwene. Haleluya. Ng'omuntu naye yeewaddeyo okutegeera amazima, omwoyo wa Mukama aba waali. Ate ekisinga okunyiiza, abasinga baba baalokoka nga mu ndowooza yaabwe mwalimu obusamize. Kati eyo endowooza eyo kyangu nnyo omuntu okusendebwasendebwa ng'agenda ewa nnabbi w'obulimba. Ky'ovudde olaba nga ebintu byonna bitambula bwebiti. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Era kyandibadde ekirungi eyo essuula eno ne tugitandikira eri waggulu weetandikira, ndowooza tuyiteyitemuko mangu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Kale katusome olunyiriri olusooka then tumalirize. Abaseseronika ekyokubiri essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka n'agamba nti, naye tubeegayirira abooluganda olw'okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo n'olw'okukungaana kwaffe gyali. Haleluya. Haleluya. Olaba nti bw'anaabaze tugenda kukungaanira gyali. Haleluya. Then olw'okubiri, obutasagasagananga mangu mu magezi gammwe. Haleluya. Jukira ayogera mu ngero, tetwesigama kutegeera kwaffe, tukkirize y'abaalungamya. Ate nga abo abalungamya omwoyo wa Mukama, abalungamizibwa omwoyo wa Mukama, be baana ba Katonda. Naye ate ng'okoze ki? Oyaayaanidde amazima. Haleluya. Agambye nti obutasagasagana mangu mu magezi gamwe, newankubadde okweraliikirira, newankubadde olw'omwoyo, newankubadde olw'ebbaluwa efaanana ng'evudde gye tuli nti olunaku lwa Mukama waffe lutuuse. Omuntu yenna tabalimbanga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga olunaku olwo terulijja, wabula ng'okwawukana kuli kumaze okubaawo. Era omuntu oli ow'okwonoona ng'ali mala okubiikulwa. Haleluya. Alimala okubiikulwa nga abiikuliddwa, nga n'abadde muziba alaba mazima ddala nga bannange kiki ekigenda mu maaso. Agambye nti ng'alimala okubiikulwa omwana wo okuzikirira, aziiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu kyonna ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa, n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yeeka nti ye Katonda.
Haleluya, omanyi nti era nga bw'olaba nti Pawulo agamba mu Bekolinso ekisooka mukaaga, haleluya, katusooke tulabeyoko. Agambye nti olwokuna nti aziyiza era eyeegulumiza okusinga buli kintu ekiyitibwa Katonda oba ekisinzibwa, n'okutuula n'atuula mu yeekaalu ya Katonda nga yeeraga yeka nti ye Katonda. Katusooke tulabe Abeekolinso ekisooka mukaaga, Abeekolinso ekisooka mukaaga olunyiriro lw'ekkumi na meka. Katusooke tulabeyoko. Mukama yeebazibwe, mujja kunsonyiwa katwangwe ya ngwe muko. Nagamba nti olw'ekkumi n'omukaaga oba temumanyinga mukama yeebazibwe, olw'ekkumi n'omwenda agambye nti oba temumanyinga ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'Omwoyo Mutukuvu ali mu mmwe, gwe mulina eyava eri Katonda. Haleluya, nammwe temuli ku bwammwe kubanga mwagulibwa na muwendo, kale mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe. Haleluya, so buli bw'okkiriza ne wabaako ekiyingira mu ggwe nga kyekifuga oyo yabeera Katonda mu ggwe, kubanga ffe abalokoka twayingiza muffe obwakabaka bwa Katonda nga Katonda mwene abeera muffe. Kati bwe woyingiramu ekirala ne kifuga munnange, ekyo kyekiba kifuuse Katonda wo, kubanga nga bw'ayogedde nti tetuli ku lwaffe, emibiri gyaffe giriko agivunaanyizibwako. Kati bw'ogiwaayo eri ekintu ekirala munnange muggwe ekibeeramu si kya bwakabaka bwa Katonda. Haleluya, oba temumanyi ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'Omwoyo Mutukuvu ali mu mmwe, gwe mulina eyava eri Katonda, nammwe temuli ku bwammwe kubanga mwagulibwa na muwendo, kale mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe. Kati nga emibiri gyaffe Katonda yaba alina okugulumizibwa mu jjo. Kati bwe wayingiramu ekintu ekirala, oyo abeera Katonda omulala ali mu ggwe era agulumizibwa mu ggwe. Buli bw'okola ekibi ekikuntana n'ekigambo kya Mukama, ekikuntana ne Bayibuli, obeera ogulumiza Sitaani. Ate buli bw'okola ekirungi obeera ogulumiza Katonda wo, ate nga yeegulira ekitiibwa eri abalala. Haleluya, bangi tutendereza tusinza naye nga embala zaffe mbi, Mukama yeebazibwe. Nedda, buli bw'okola ekyo ekituukiridde mu maaso ga Mukama, Katonda abeera agulumizibwa. Haleluya, Mukama yeebazibwe. So ebintu bijja kugolokoka nga byekulumbaza, nga biyingirira abantu, nga bibagoba mu kubeerawo kwa Mukama, naye nga bibeera bikulumbaza yeekaalu ya Mukama, ng'Omwoyo wa Mukama eyandibadde abeera mu ggwe afuga okukolesa ebyo ebigulumiza Katonda, naye nga waliwo ekyefuula Katonda ekyekulumbaza mu ggwe. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Haleluya, katuddeyo okumalirize bannange. Samoni ng'ewanvuye, Samoni ng'ewanvuye. Kale Abasesalonika nga tumaliriza ekyokubiri essula ya kubiri onyo lw'okutaano, katukkirire. Nagamba nti temujjukira nga bwe nali nga nkyali nammwe nababuulira ebyo, era ne kaakano ekirobera mukimanyi, alyoke abikuke mu ntuuko ze. Olaba nti akyekulumbaza, kubanga ne kaakano ekyama eky'obujeemu weekiri kikola, wabula kyokka aziyiza kaakano okutuusa lw'aliggibwawo. Mukama yeebazibwe. Ojjukira nga bwe bigolokoka wabaako n'oludda olulala olubiwakanya, Mukama yeebazibwe, ng'awo beebo abakoze ki, abatambudde ne Katonda, ng'eyo ye kanisa gwe mubiri gwa Kristo guyimirira ne gugamba nedda tekyandibadde bwe kiti, katuyimirire katwegayirire. Haleluya, naye nga nabo bali bongera okukola ebirala. Ky'ova olaba yesterday nasindise wano message ya musumba Bone Musoke ng'ayogera called chosen
and faithful ones. Mukama yebazibwe nga twayitibwa ne tulondebwa ne tubeera abeesigwa nti awo balirwana ne bawangula naye nga bajja kubeera n'omwana gw'endiga nga tuyina Kristo waffe ebintu byonna ebigolokoka tuba tugenda biwangula. Haleluya. Okubikulirwa 17:14 we yabadde atambulira. Mukama yebazibwe. Haleluya. Agambye nti awo omujeemu oli n'alyoka abikuka mukama waffe gwalitta n'omuka ogw'omukamwa ke era gwalizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Nola nti bw'anaaba alabisiddwa kale nga omuka gw'omukamwa ke gwe gugenda kuzikiriza oli. Haleluya. Awo omujeemu oli n'alyoka abikuka mukama waffe Yesu gwalitta n'omuka ogw'omukamwa ke era gwalizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. So bangi ku ssaawa ya kakano babikola tebabitegeera naye bajja zuukuka oluvannyuma nga Yesu Kristo aze n'ajjawo ababe awo balyoke bategeere nti bye babaddeko si bituufu. Naye ku ssaawa ya kakano bangi tebabitegeera, oluusi naffe tubasalira omusango instead okubeegayirira Mukama abazibula amaaso, oluusi n'osanga nga naffe twogedde obubi. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Waliwo ekyawandiikibwa kye nzijukidde ekiri mu Yokaana 6 abeera 6 anamumeka mukama yeebazibwe anamumeka 5 anamutaano agamba nti kyawandiikibwa mu bannabbi nti ne bonna baliyigirizibwa Katonda buli eyawulira kitange najja buli eyawulira kitange naayiga ajja gye ndi. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Jjukira ayogera mu Isaiya 5:13 awo ng'agamba nti baliyigirizibwa Katonda. Waliwo wayogerera awo mu Isaiya 5:4 kati nga ozze n'owuliriza n'oyigirizibwa obeera otegeera ekyokukola nga ebino byonna ne bwe bigolokoka obeera ekyokukola okimanyi. Jjukira era nga bola Abakolinso ekisooka essuula y'okubiri omwoyo wa Mukama oyo ebyo byonna nga weewaddeyo okutegeera amazima, weewaddeyo okutambulira mu mazima, okuyaayaanira amazima, omwoyo wa Mukama aba waali okubikulira byonna, okuyigiriza byonna nga bino ebigolokoka bino byonna bye tulaba ebyesitaza ekkanisa nga gw'onywedde. Haleluya. Mukama yeebazibwe. So tunywere tugume era twegayirire olwabo ababuze Mukama abazibule amaaso basobole okutegeera kye balina okukola. Agamba nti ani akkiriza ebigambo byaffe, ani abiikuliddwa omukono gwa Mukama. Tumwebaza olunaku olwaleero, yeebazibwe olw'okutumulisiza ekitangaala nga ku ssaawa ya kakano tutegedde amazima era yongere otusiba amaanyi tuyimirirewo olwabo abeeyongera okubula basobole okukwakulwa eri okuzikirira bategeere amazima nabo banywezebwe ku lwazi nga ye Yesu Kristo. Ffenna tutambule mu nsi muno nga tumanyi ekyokukola olunaku luli lwe ffenna lwe tulindiridde nga lutuuse mazima sange nga tetuliko kunenyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo. Haleluya. Mubeere bulungi amakya malungi. Omuweereza abadde namuli Immaculate.